bwa mugombola yennabale mukono muchagwe bebaguddemu ekyeka ng'oluvannyuma lw'ekizimbe kya Kalina ekigudde nga mpawo ategedde ensonga ekisudde. Okusinziira ku beerabiddeko n'agaabwe nga bino bibeerawo, bayinjiniya abaasooka okuzimba ekizimbe kino okukituusa ku mwaliro ogusooka emirimu bagikola gadibengalye. Era bwe baalaba ng'omulimu gubayinze kwe kusuulawo omulimu olw'abalala ne bagubaka nga babadde baakatandika okukomerera. Yandibadde akwata ensawo 15 bakozesa ensawo 3 kati omusenyu guguli. Ono seminti azimba Kalina ono. Waguru kyandibadde kya mukaga nga wansi 9 obuzo bukisukkiridde. Abatuuze betuwogeddeko nabo batutegeezezza nti ekitaasizza amayumba agalinaanyeewo kwe kuba nti ekizimbe kino kigudde kiva wansi nga kikkirira. Ekizimbe kino kibadde kyafuuka kanisa era abalokole babadde basinga okusabiramu ku lunaku lwa Sande naye nga bwe kigwiridde tembaddeemu muntu. Abatuuze olunwe balusonze mbakulembeze baabwe be balumiriza okuleka omulimu ogutatuukiridde okugenda mu maaso. Olaba etawulira mu kyalo wali akayumba kafuuti 10x10 ne batulemesa n'okukazimba ne wiribalo ne basoma ne basitwala ku kugombola. Naye abasawo gavumenti be yatusindikira balambula ebintu bino balya buli ssente. Injiniya yajja n'akikebera nanyonyola bannannyini kifo n'abagamba ekizimbe kikaddiye kinafuye bo ne bamugamba zimba omalirize kintu kyaffe kye twagala. Injiniya neeta ina buzibu bannannyini kyo bennyini be badde balina obukyamu. Akasuka buloka nange ekizimbe era kiraga nti kikadde kiyitamu amazzi gayiika buli nkuba lwetonya ne gatonya. Ssentebe wa LC1 Kalagi Sowedi Bosa ng'enju yeeyise ku lugwanyo okubuutikirwa Kalina eno ategeezezza nti kyannaku muliraanwawe okufiirwa obutitimbe bwa ssente bwe butyo era n'alabula ababadde beesunga okubba emitayimbwa nti baakukwatibwa. Basobola okujja ne bajja basikasikulaapo ate Kalina neegenda neebaziika naye tusazeewo tufune security mu kitundu. Poliisi ya Kalagi weeri bagenda sula nga bakuuma ekifo kino okulaba nga tetufuna bantu ate kujja kufuna bumenyi bw'amateeka bagende besikulaapo ate nabo obulamu bugenderemu. Atwali gombola ina kifuma na bale obedi sabwe wana wasinzidde nakutira ba injiniya okuddukiranga ku district okukakasibwa kuche babeera bagenda okuzimba. Stella Nandaula ne Moses Serumaga BBS Telefina Jotobadde.